nkwagadde nnyo gwe wenna munywanyi wange akyakkiriza okuba nti okikole ebbanga lyonna n'ogamba nti kw'otambule n'olutimbe olwa KSO akadde akaawakakeeko akemba ntuukira mu mukwano gwange lutambule ffenna kale nno njala kutwala ate munda mu ggwanga lya Ukraine tumale okulaba engeri abasajja abarasha gye bakubyemu emmundu ya Ukraine waliwo emmundu babadde bagitadde mu mbeera kw'eggamba ya buzaabuza mundu no yamanyi ekanyuga ekikumpula mwana wange kati Ukraine eina we baddegezaako okubanga ezikweka kweka naye abasajja nga beeyambisa droni zaabwe abalasa basobodde okubanga bagisuubirira era bagirasizza omurasha nkiddamu alasizza okitegedde alasizza mukwano gwange emmundu y'abasajja ab'eggwanga lya Ukraine awe tugenda okutambulira tumala okubanga twetegereza mundu nabakyeno etuuse okubanga eyogerwako mu kiseera kino abasajja abarasha gye batuuse okubanga basanyawo Dembe Kalulu oli muzzukulu wa Kasujja nkwagadde nnyo Nansubuga Aisha gwe oli muzzukulu wa Gabunga naawe nkweyanzizza nnyo weebale nnyo Nsamba Kasimu gobeera muzzukulu wa Nsamba naawe nkwagadde nnyo ng'ate Kabanda Williams gobeera muzzukulu wa Kayira mwenna mikwano gyange mbaagadde nnyo abatambula n'olutimbe olwa waka Kimera Mahmud Yusuf gy'oli bulungi mu ggwanga lya Misiri ndabira nnyo Malik Sharifa kubanga naye gy'asinga okuwangaalira yadde olumwa nkoowa nankyawo okumala ennaku naye nga mbaagadde nnyo omukyala Babula ndabira nnyo muzzukulu wa Luumwa Nakyejo Flavia yeebala okubanga atugoberera kale nno nange muzzukulu wa Kasujja munzikirizaawo wennyini ntandikiraawo nkutwale bulambalamba munda mu ggwanga erya Ukraine okulaba abasajja ab'eggwanga erya Russia engeri gye batuuse okubanga omugongo ssebo bagufunyiza ku mmundu z'abannaabwe ne bakubaziringa kubala bakumpi kwagala kubanga bazifuula buwunga okay kale katuolekere akadde mukwano gwange kawaaka naye temwerabira bane kino kanki bajjukize ng'obudde bukyali otegeezangako ne munno n'ateerabira nti ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi ogwa November ffenna tugenda kugwera wali ku Bat Valley Theater Bat Valley Theater au Cows Production wamu ne Cows TV we tugenda okusimba makanda mukwano gwange we tugenda okusimba amakanda okakasa bulungi ddala mukwano gwange ng'enteekateeka zonna namutayika zisobola okutambula tukusimba olutambi nnyabula gwono kkiriza mujja kukkiriza lwampaka luno tululeeta nnyabula kkiriza gaana kale n'ensonga bwetyo bwefaanana mukwano gwange tukkiriziganye njala tubeere nga mu kaseera kano tugenda wali munda mu ggwanga lya Ukraine abasajja balina ekyokulwanyisa kyabwe naye laba Russia bweyambisiza drone okukisipootinga from a distance ne batuuka kukubira ku kyalo ekimu ekikontrolingi wa majaga Ukraine waliwo ebitundu naye nga bino Ukraine y'ebiina mu ttaano kaakati omusajja ow'eggwanga erya Russia akozesa drone ze ne zigezaako okubanga zimubegera olwo yeetaaga okubanga ategera ki ekifaayo abasajja babalaka ki bwato n'alyoka mukwano gwange akwata kwezo munnange drone nazigenda okubanga zimuyambako muwa amawulire era bw'amanya kino kyetaaga kubwa nga kikubwa kati kwe kuli n'emmundu abasajja gye basobodde okubanga basanyawo naye nga batugamba eno ebadde ya mugaso nnyo eri amagye g'omusajja amanyiddwa nga Zelensky kaakati nno kankutegeeze mukwano gwange amagye ga Russia agali ku front line batugamba basobodde okushiyalinga footage kabaka video naye nga kano kabadde kalaga one of their operations nti mbikwakwetyo bye tukoze biki bye tukoze era biki ebituukiddwako era nga muno mubaddemu okuzuula mukwano gwange emmundu ebadde kamafledged mota naye nga babadde abasajja bakulu kwegamba baagikukulidde eno kamafledged mota kale katugambe nti mundu nene no mukwano gwange mota y'amaanyi ekikompola kati abasajja baagitadde mu mbeera ya buzaabuza ne bagikweka ne bagikukulira asakidde ati abasajja abarasha tebasanidde kubanga bagiraba naye buddoni kati buno nga twabula ebyokunnaku ssatu emabega naye nkikulaga wano nti omusajja omulasa atuuse okubanga kati droni ze azitaddemu ebirungo zizo ziri ezibadde nnyangu nti kati basobola okubanga balengerera wala ekyobulabe kyekyo nekikoleddwa n'olunaku olwaleero ne bagamba nti emmundu y'omusajja eteekeddwa okubanga bwetyo ekubibwa eteekeddwa okubanga bwetyo ekubibwa era bagigunze amawulire ga RIA Novosti amawulire ge bafulumizza ku lunaku olwokuna olwaleero batulaze kwegamba Hawiza Battalion Hawiza Battalion era nga batugamba babadde aware of the presence of the Ukrainian weapon in the general area nga bakimanyi nti wano waliwo emmundu omanyi kyolina okumanya ne mu mmundu mubaamu sebe mmundu mu mmundu mubaamu emmundu
obuza nga mikwano gyange abo bano babaddeko abajasi ne bagawummula abo nabakatongole vale babadde bajasi olwo Nathan Lugobye Bwayise naye yali mujasi akagava myaka ng'esatu emabega we baliwa nabasajja bange banja pepa mutabani wa Putin naye abadde musirikale kati abo musobola babuuza nyini fact netwa hamagamba le South Africa wano yava mu majina alyoka agenda okukola ejije kati abo bajja kugamba nti musobola okubeera mu ddwaniro nga waliwo emmundu y'omulabe temugira naye ngebakuba kyovola abantu amagi gabategalina kuwummula baba yina okulwana ennyo okulaba nga basipootinga emmundu eyo etukuba bweti erirudda wa paka lwe bagitegera ne bagiggunda eyo ne bagiggyawo kati ne mu mmundu zino zetwogerako Ukraine zeekozesa waliwo kye bayita emmundu mu mmundu kati bakugamba bano abasajja ab'eggwanga lya Russia basobodde okutegeera presence of the Ukrainian weapon in the general area ne bamanya nti mu kitundu kino mulimu emmundu eyituyigga era amangu n'embiro ve asked for assistance from a fellow recon unit to pinpoint the target. Olubagamba bannaabwe ab'ekibinja ekirala eky'amagye aga Russia nti mutuyambeko waliwo abatukuba basinziirawo naye emmundu y'amaanyi mutuyambeko as usual for us nga bwe kibeera ffe gye tuli it was discovered with the help of drone operators from the Sepata battalion tusobodde okubanga bwe tuno tugizuula drone operators basobodde okweyambisa drone yabwe ne batulaga awabadde emmundu eyo era amangu n'embiro basobodde okubanga mukwano gwange bajukubye ati nno batugamba kino nno akibadde emu ku nteekateeka abasajja bakulu gye bakoze nga bagamba nti akadde ke tulimu olunaku olwaleero kakuyigga mmundu za Ukraine nga tuzimala obumaze kati ke ka video ke bakoze nga balaga mukwano gwange emmundu eno ebadde covered by a camel tarp nga bagitaddeko gamba ne ku mututu gwennyini ogw'emmundu ne kungulu kwayo era nga bagitadde wakati mu bizimbe ebimu nga ekitundu ekyo ye wabadde wakami nga kugamba kale ng'omulijo gubadde gufubutuka okwolekera amagye ag'eggwanga lya Russia naye batugamba abasajja bano ab'eggwanga erya Russia abaddewo operatinga drone nti we experienced interference by Ukrainian electronic warfare team aba Ukraine nabo si basajja batene kubanga balina ttiimu yaabwe eyina ebyuma ebigezaako okukyankalanya naye nti newankubadde abadde bagezaako okubanga bakyankalanya asitiyo tusobodde okubanga tubakuba emmundu netugisanyawo the house that most likely served as a shelter to the motor crew was destroyed nti yonna ennyumba bano abasajja gyabadde bagezaako okubanga beekukumamu okusobola okweyambisa emmundu eyo okutukuba yonna tugisaanyizaawo kati nno njagala nkutegeeze mukwano gwange bataliyoni bwetyo evunaanyizibwa ku mulimu guno ogw'okulaba nti bayigga emmundu eno n'okugikuba evuddeyo n'etuuka okubanga bwetyo mukwano gwange ekyacyanca nnyo era ne batugamba nti kamanda waayo abasuubizza nti ku kino kye bakoze tebayinza kugenda ngalonsa batandike kulinda bulinzi birabo agenda kwogera ne bakamaabe balina okubanga babiweereza bano abasajja bakulu balina okubanga basasula ogambo otya gwe atava ku lutimbe olwa KSO nze muzukulu wa Kasujja akyali naawe ekisubscribinga bw'omala osheyalinge.